Bitambula birungi, bitambula kufa buli kimu ngera wena ebirooto byange byenyini nyini byendimu, just mba nnoonya ssente. Naye Kapeke, ani yakusikiriza okujja otukuba endongo nga gy'otukuba? Bwavu, mbeera nga nkeera kunoonya kyakulya mu kifo ky'okunoonya ssente. I know. Nga nnoonya ate kyakulya. I know. Wavaawo ewatuufu osobola ogamba nti wano Kapeke we yasibuka, naffe tukatugende tubeerewo? Nava wakufe. Wamwe wa? Waka nenzija ewa Wembule, then nentandikira awo. Wembule yakuyingiza endongo? Aha, Wembulemu eyampaamu, eyandaga. Kale wenava ewaffe nagenda wa Wembule, yasooka okumpaamu. So wali muzinyi? Eh? Wali muzinyi, wali dancer? Nali muzinyi nga nzina ku kyalo. Ekyalo kyonna? Kyalo kyonna nzina obukolokolo ekawanda. Nenyimbayimbamu awo. Wenajja eno wawembule awo nentandika naye nyimba naye nga nzina. So wenajja wawembule nga ate bazina nnyo, then nange nentandika okuzina just nfune emikwano. Nze azeewandiikira, ate bampandiikira nako oluyimba. Nze bukyaŋŋambaawo bijja mu mutwe gwange nga nabagamba kimaalo fa bakita kimaalo fa is not for children. So style yeeyo. Kapeke, olina emyaka emeka naye? I'm 25. Okyali mwana muto okuzimbya Kampala yonna ne Uganda. Yeah. Aye 25 nakagiweza like ng'emyezi mitono emabega, so tuli bekito naye ate tuli Abeewammwe basanyufu okulaba nga Kapeke muyimbi oba waliwo abanoomamu? Abewange ewaka, ewaka ewaffe, abewaffe nze mmanyi maama wange na taata wange ne baganda bange, ate bona bali ape abalala sibamanyi. Yamani Kapeke, ndese Kapeke yanwase. Balabeko wafunako accident? Nze Kapeke? Eh. Eyawa? Oba baali balimba? Baali bakulimba munange. Ah, ah, nze asuula obulwe, nze akola obubenje. Say, accident can never get me. I'm the fucking accident. Music ampadde sente, kale nkisiza obulamu ne baboyi bange, kyenyinza omwesiimamuko. Ah, just copyright mbiwulira, naye weba biyamba biyambe, weba simanyi, nze sibimanyi nnyo. Nze walayi kale sinonooza. Ebiyamba mmwe. Wempulira naye nze nadde manyi birina category y'abayimbi bebayi bebiyamba, naye biba byange binyamba, mashallah. Saagala nko na mukazi ansinga ku myaka, never. Saagala nko mukazi ansinga ku myaka, babeera mu 23, 24, 22, because I'm agement.